Mukama Eva Zwe, mwena mwena batura wa salamu alaikum, Luhanga Asimwe. Nja katuba kuzako mungeri yenja ulionaje msini zo kwanga mutura wa ne mungeri je mutura wa mu. Thank you so much for watching. Kama nya yenze King Smith, a one King Smith. Ndiku nono ku TikTok, mugendeko mungo belele, ingoisa 10NE, one King Smith. Mugende omuja kwa mfuneri nyerio, ate yonzo yonjini nyini, amanyidu wa Kabaka Smith, owo Lugambo, wakalebule, owa pokopoko wano mugwangale Uganda, ate ne munsi yonene. Nena word all over. Mbaku tusaka maulile agenja ulo. Wanunu na muna angibiade muweekend ya debi njinyo. Dr. Joseka Milioni ya wade yunga na ya kubabantu wa muziki. Sie kae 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 wabula na umukula menjidu wanga. Matayas walukaga. Nga sewa kumoge ya kone siteka kocha saa. Omusajjo omusime. Omusajjo omulonde. Ya simi wa saba sajja Kabaka wa Buganda. Lona di muwenda mutebi. Owoku bili chuchuma gulu nyondo. Nante we tuwa saa longo. Oshege debu nyondo. Kamanya inamanji nyo sija kubanga kurachi. Ngangamale wabula. Oh no no no. Twa musanze nga naye azemo kubanga ayimene ngamba ine Lawrence omuntu mara okwesimba unofuka meya w'ekibuga oba meya w'ekitundu kiba kikizibu kubanga okola ki nga we damu noyimba nagamba owaayo ebintu bino byewuunyisa era nga munenjaga akolaga ku performance massive performance omukulu Samafia Sujo wakoze wali ku Mengo kisawe kya Mengo Primary School nga omukulu Abubakar Kawalya agezaako okulaba muno yeebaza abalonzi be abalubaga North abavaye ne bamuyira akalulu mu bungi ennyonyonyo okulaba muno awangula omukulu amanyiddwa nga Kasibante Moses si Kasibante Moses ya Dawa Lawrence akyaliyo kuba bisee nagenda otegeranga ne ku radio takyagira ate nga n'ebyobusomesa yabivaamu tetumulenga amatama gazzeemu okugwamu nga oli bwe yali kubanga baba yali akoze ettama nga bagamba tava ku kikalaayi naye katika tulinde ate engeri omukulu yamudidde mu bigerengeri gyali omusiraamu awakitegeeza muno olubaga North ejateera naye ngaamanya yenze Kabaka Smith kakutuseko Matthias Sir Matthias Walukaga ng'agezaako okuyimbira ku bantu ba Kabaka n'abantu ba Abubakar Kawalya ng'agezaako beebaza olw'omulimu omungi gwe bakola okulaba muno batsindika omusajja ow'embavu omusajja owa National Unity Platform ate omusajja akiiza mu Bobi Wine n'omusindika mu Paalamenti ya Uganda okulaba muno abakiikira abantu b'olubaga North then tukomawo obamba sibulire wano anekali kamba sibuye wano amanya nze Kabaka Smith kwatagana tona ko nadako nteke wa maka sente banafe aba King Montage Studios ngano basangwa nankulabye ku kizimbe cha Prime Tower level 3 that is studio eriku room D04 botuka wele ipando jako bila wele ipande kinene nyo awaba kubye ko kuzira musambu 0210 anamwe abile mutano oba 0 musambu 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 02 asato munya 05 I never made a zig, I told you, made a zig. People power. Olacho sanyu sanyo nyo okwera ku mukolo gwa Buganda wange Abubakar Kawalya. Owo mutima obulizo mwito owo mutima obulungi. Katono nyo nyo wetwedwa no mu ngamba akatugala w'abayimbi awo. Gwali mwezi gwa kusatu. Ne bagamba nti endonga ekomawo buli kimu kikomawo. Tokape tulowooza kalyango kokka we tusolooleza. Nandi saata akalulu. Abubakar n'atumya n'angamba Buganda wange. Mukola mutya kati eyo mu abatakyayimba nayise wamwe nga siraba bipande ne mugamba nze kati nakkiriza sigenda kuba bipande sijja kwewola bipande obululu bwe nnaafuna bwe nnaakola ki n'agamba tekisoboka yadde olina amaanyi naye olina okukola ki nankubira ebipande negenda nti makyenga tawuni kanso ena nekola ki yamubeka wanjawulo ali nasigala ngaera akyavujirira ogenda okulaba kasimu ani obani ampereza message onvuma maye batuvuma nyo nyo olina byoyimba ki anabe message olonanga eriko 00 nogamba Kawalya bati bwakikoze nolwekyo omusajja wa mutima mulungi mumba eringaleza amaanyi era nange nakola nnyo nnyo nga mpita mukama wange nange mpita muno mpolampola nga tomanye oba bakugamba enyumba babona ne bagamba muganda temwebabaaza tuli wano temugira bwe muti temugira nabawo ne saidi yangamba kakati nga bwekikoze kakati naye kangenderye katulaga ndyoke nkulage kuba ninayo ebintu byange nkonze kagwe kuba kweraga ate nze mu byentalo nasoma bonete olutalo
singo kutegera bane samba we mwaka imba wano bino mukisa nje DJ tena asaba timu we are people servants ugenye mweze abantu abo ababalonze chayaka mutwa kulemese taka disunity he wants all people to unite okubanga tusimba Uganda empya ne Kampala empya. Kimanyi tukirira paka kubakulembeze aba LC1 soka okwebaza omukama Katonda buli omu alisira inokola onakulwaliro nasala wajje nga twebaza omukama Katonda ibanja tandika n'okubala musa n'ebiramuso ebyeddiini tomukama mulungi Sera chona umkama mulungi razi mbira zewe wawo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndumu sanyufu nyo unakula aliru. Hayati nasinga kusanyuka ginakuzo mwezi 14 Januari. Kupa urugendote wali wangu. Walimu ebiko. Walimu ensozi. Kumbasi jokera kubera mu kiseera nga tuli ku musetwe ebigambo bingi byayogerwa naye kakala okwebaza buli ali wano naba abataliwo olw'omukwano gwe mwandaga nzani era njagala bategeeza ensonga ze mwasinzirako okuno ng'omukulembeze wammwe genda kuziyimirirako Kuna kwa wakubiri,
nakuba ekirayiro mu maaso ga Parliament. Naye bwe navaayo, baganda baffe bano abamawulire balina bye bambuuza. Ne bambuuza nti kati ki ekiddako. Nabagamba, it is not business as usual. Mulimu abakulembeze abamu abagamba nti kati ebyobufuzi byawedde, kati ekiddako tugenda kukolera abantu. Tujja kukolera abantu ne bannayuganda balina kye bakyabanja, nti tujja kuggyako omukono okutuusa nga tukituuseeko. Nabategeeza nti Parliament obuyinza busobola okubeerayo era bw'oyogererayo byoyogedde bisigala ku record mu ntambuza y'emirimu mu ggwanga. Era nabategeeza nti nze njiraba nga battle front kwe ŋŋenda okulwanira okulaba nti tutwala efugabbi mu Uganda, nga tulwanyisa abakulembeze abalowooza nti ensi Uganda yafuuka yaabwe, nga tulwanyisa abo abalowooza nti balina okukulembera emyaka nga tebavaawo naye nga tukimanyi nti omukulembeze bw'oba wagamba abantu nti mu 86 nti ekizibu kya Africa be bakulembeze abakulembera ne batavaawo, nga ofuuse ekizibu kyekimu, kkiriza n'emiti emito gikwatemu sobole okuba nga kitambuza eggwanga lyagyo. Ekyo nno tetugenda kituukako nga tuli ffekka, tugenda kukituukako nga tulina mmwe abaffe abatwagala ennyo. Waliwo gye tuyita revolution, tuzze tuziraba. Era oli ajja kugamba kyali kitya ab'e Libya okukola kye baakola, kyali kitya ab'e Sudan okukola kye baakola, oli ajja kugamba e Misiri kyali kitya, e Mozambique kyali kitya. Naye njagala okubagamba nti tuveemu obutengo, bannayuganda tulina obutengo. Era nze ng'omukulembeze wa constituency eno ow'oku ntikko njagala okubategeeza bantu mmwe mulekerawo tubuuza ki ekiddako. Ekiddako tukiina nga tulina mmwe, naye buli lwe tubagamba mutulekerera naye tujja sigala tubajjukiza. Era waliwo ekibuuzo kye nze ŋŋamba abantu oli bwabuuza kati ki ekiddako, ŋŋambagamba omukulembeze yatugamba olulala. Ekiddako kye kino, kuvaawo okulaba nti ensonga tuwakanya ebyaliwo ennaku z'omwezi 14 tulina okulaba nti ababba akalulu tebalayira, naye twatuka okulaba nga ffe abakulembeze ffekka abawangula nga mukitulekedde ate nga naffe tuli baalubatu ne batu. So njagala okubategeeza nti omuntu bw'akubba olina okumubanja paka lwakusasula. Mwami Museveni tumubanja kuba yatubba. Era nze waliwo kye batusomesa nga tuli baana bato nti bw'otamu ekintu waliwo amakubo asatu mw'osobola okuyita osobola okyogerako. Ffe gavumenti eno tugyogeddeko ebibi byekoze, osobola okukiddawo n'engalo, osobola okukitamwa. Ebyo bibiri tubikoze, okutamwa n'okwogera. Naye ate okutamwa tukyalina kye tubanja. Twabagamba juzi nabadde ndaba baganda baffe abali e Palestine batuuse okuba nga bateekawo embeera egamba nti tebagenda kuddamu kugula kintu nga kiva Isirayiri. Ke bannayuganda lwaki tugula ebintu byabo abatunyigiriza emyaka 35? Awo nno we tulaga nga bwe tukutegeera nti gw'omu ku banyigiriza bannayuganda olina by'otunda, tugenda kubizira okutuusa nga mutulekedde ensi yaffe sobole okugyetambuliza. Waliwo okwerumaluma kungi nnyo mbaganda baffe naddala abali ku sayidi ey'enkyukakyuka. Naye mbasaba olutalo lwe tulina lwa mulabe w'eggwanga omu, tuleke okwerumaluma ku ebyo bitaliimu. Bakansala abali wano twali bumu nga tuli mu kampeyini, era mbasaba tusigale bumu kuba bano abantu abaatulunda kye baagala okulaba. Bameyasi mwenna abali wano, abantu bano abaatulonda baatwagala, naate bwe tuneerumaaluma bajja kuba nga baggwamu amaanyi. Abagamba olaba twerumyerumye tukyalwanyisa mwami Museveni naye ate bwe tunakwata obuyinza tetwettebwe si. So mbasaba tusigale nga tuli ttiimu era bwe twatambulanga. Nze mukama wange Kyagulanyi mwebaza nnyo era mwebaliza ddala. Era mbakakasa nti yalibadde wakubeerawo naye abadde mukosefumu ennaku zino, tasobodde kubeerawo lunaku lwaleero. Naye njagala obategeeza ffe atugambe ekintu kimu, tukolere wamu nga ttiimu. Bannayuganda batutunuulidde, waliwo enjogera eriwo era nga
the facts ziriwo nti bannayuganda abavubuka bangi abavubuka kati bakola ebitundu 75 ku population ya Uganda ate botulira abakulembeza abalondeddwa era balimu ekyo ekiteekyo ekyabavubuka ate balinzo tulaba abavubuka kiri tusobola okubakolera mbasaba tubanje ebyaffe mbasaba tubanje obuwanguzi bwaffe naye nga n'abantu baffe bano tubajjukira kuba banyigirizibwa ebbanga ddene nnyo ensonga zaalibadde nnyingi ez'okwogerwako naye obudde buyinza obutatusobozesa naye enjagala obasuubiza nti nga bwe mbadde kansala ng'ensonga ezinyigiriza abantu nzibeerako ate era nsigadde ndi mbaka palamenti mu kibuga kyaffe Kampala nsigadde ndi stakeholder bwe ŋŋambira abo nno abadde tebakimanyi nti mu kanso zonna nzituulamu kuba mpeebwa omukisogo ng'ekisoofiisyo nja kukola ng'ekisoboka okulaba nti nkulembeza ensonga z'ekibuga Kampala kuba ky'ekibuga ky'eggwanga ekikulu ate era kinyigiriziddwa nnyo era mujja kulaba abatayagaliza ggwanga lino nga bagamba nti bannakampala baalonda bubi naye twagala obategeeza nti ekyo kyebaagala era singa mukitegeera baali badde mutuwawaazi ne tufuna abantu we bakkiririzaamu ne tutambuza eggwanga lino njagala okwebaza buli omu alina kye yakola nyinza obutabamenya mannya naye mukkirize menyeeyo abantu bange mikwano gyange basatu nga te nyina ensonga lwaki nkikola rashmaizo njagala ojje wano rashmaiz banaabaawo babataliwo mujja munneebaza esukkulumye kuba ye yatunda erinnya Kawalya n'alituusa ku mwana omuto ow'emyaka esatu n'omuntu omukulu aweza emyaka 9 Benny Bakka